Twagala kulaba abavubuka baba batya omusolo. How does it affect them? Kusaidia eri tujja kubanga tukigatawo. Mukuru njagala kwaniza mukuru Isaac buza kubatulaba. Nsanyuse nnyo okubeera ku mpewo za Record TV olwaleero era nga nyongera okwebaza abakulu abatwala TV eno okubeera nti mutuwadde omukisa okubeera wano emirundi egiwerako era nga mulundi wano nakajjawondoza emirundi egiwera sigibala naye nga leero obubaka obukulu bwa kusiima muwi wa musolo kwogera ku sizoni eno gye tulimu eyo kusima omuwi wa musolo omuganda agamba nti entasiima ebulagiwa kakati ffe nga ab'ekitongole kya URA tufe omulimu ogwaffe ogwatuweebwa gavumenti eya wakati kubeera nga tukunganya omusolo mu bannayuganda ate nga tuguteeka mu nsawo y'eggwanga ne tuba nga guba nga kusobola okusakirira ebintu emirimu gya gavumenti naye buli mwaka tulina enkola eya taxpayer appreciation omwaka guno mu mbeera ya COVID gye tulimu twakola taxpayer appreciation nga it is a season si just week naye nga season namba nti yatandika mu October wakati egenda kugwa mu December akaseera kano konna tuli kusiima ddala akaseera kano kulabika ntusiima abagenyi baffe oyo ye mukulu Isaac avudde mu kitongole kya URA kandi abe mukulu Aloysius nawe buza kubatulaba tulabike nti programu tuyo tujiwa obudde obulala bwe tunabanga twogera ku nsonga ezo mwasuze mutya abannaye abatuwuliriza ndi musanyufu olwaleero okubanga nsobodde okujja ku mpewo za Record TV amannya nze Kitengo Aloysius nga nkola n'ekitongole kye bayita Siatini. Siatini ekigambo ekyo kiri Southern and Eastern Africa Trade Information and Negotiation Institute. Tulina offices zaffe mu Kampala, tulina offices mu Kenya, tulina offices mu Harare, Zimbabwe ne mu Geneva. Tugezako okutunuulira ebintu ebisinga obukulu bibiri ebyensuubuligana n'omusolo. Kubanga kiri bw'otunuulira bw'otunuulira ebyensuubuligana toyinza kudduka musolo. Musolo. So bw'otunuulira Uganda nga yengeri gye tundamu ebintu byayo mu nsi zonna ojja kwekanga nga olyajja kugamba nti omusolo gwempa gwenkana bwe guti era gukola ki guleetera ebintu byange byentunda mu Uganda okubanga bikola ki biba bya muwendo gwa waggulu nnyo ate era bw'ogenda ku musolo gwetugerezanga gwobuguli ojja kwesanga abantu mu Uganda abasinga obungi tebamanyi musolo gwe bawa abamu bamanyi abalala tebamanyi ye kasa asasula abamanyi nti asasudde webalenye omukulu Aloysius okuba nti program tugitandiseko bwe tutyo ndowooza tuli ku same page mukulu Isaac bwe tutandikidde programu etugambe nti sizoni eno yonna URA ng'ekitongole kiri kuvaayo okulabika nti musiima abawaayo omusolo twagala otubuulire tulambulule what does it entail tuli kuki process yoka appreciating abantu mubeera mu beesinga kuki neyanza nnyo mukulu mango kakati ekitongole kya URA okuba kkoti emabega mu history waffe owa Uganda kyatandikibwawo mwaka gwa 1991 nga 25 September kakati buli mwaka kati ne tuba nti we tuba tubala okuva 1991 okutuuka mu 2020 gy'emyaka emeka 29 eyo gye twatandikira tugenze tukula nga ssente ze tukuŋŋaanya zigenda zeeyongera kubanga n'ebyetaago by'eggwanga bigenda bikola ki byeyongera enguudo zeeyongedde amalwaliro geeyongedde gundi factories zeeyongedde so infrastructure yo yenna eyeetaaga okuwanirira industries ki dams buli kimu ffe nga URA tuba tulina okubeera nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe okuŋŋaanya omusolo naye ng'ogwo omusolo tuguggya mwani gavumenti okubeerawo gavumenti bantu okitegeera kakati omusolo ogwo tugujja muffe bannayuganda nange nze nga nze Isaac mpa omusolo Aloysius naye awa omusolo kuba kye mmanyi bw'aba wali nga afuna omusaala pay as you earn wali bamusala ku source nawe mango nange bansala omusolo ekyo njagala nkikkaatirize bulungi bannayuganda bamanye nti naffe tuwa omusolo buli omu mu ggwanga lino alina omusolo gw'alina okuwa kakati
mu myaka gino gyonna buli mwaka tukuza taxpayer appreciation tubeerayo ne kambiito oba bikujjuko oba n'emikolo egy'okusiima bannayuganda kubanga nga bwe nagambye mu ntandikwa nti entasiima ebula agikola ki agiwa kale tukimanyi bulungi kiri mu tteeka tulina okuŋŋaanya omusolo okisegeera nti ne bwe tutaalisiimye era abantu bakola ki baaliguwadde naye ate tubeeramu ak'obuntu ne tugamba katuddeyo mu bantu tubeebaze mu ngeri y'enjawulo okutuwagira n'okubeera nga bawagira emirimu egitambuza gavumenti n'egitambuza eggwanga egisobola okubeera nga eggwanga lyaffe lyeyagaza ne tuba nga tukulaakulanira wamu kubanga ffe motto eyaffe tugamba developing uganda together eggwanga tulikulaakulanyize wamu nze Aloysius naawe Mango nti ffenna tulina okukola omulimu ogwo teri muntu ajja kutuula eri oba nti ali mu office oba minisita oba ani oba mubuli kapasite gy'alimu nti ajja kusobola okukola emirimu gino egitambuza eggwanga gyokka ffenna nga bannayuganda tulina okukola omulimu ogwo kyovola batukomyewo tubasiime olwa buli omu akola kyasobola okubeera nga asasula n'atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe obw'okusasula omusolo bwetwagala kutandikirawo atuukiriza emisoso gino gy'okusasula omusolo n'olyokwomusiima akola ki atuukiriza emikolo egy'okusasula gyonna sikutegedde bulungi we want to know omuntu gw'ogenda okuappreciatinga obligations z'abatuukiriza obligations yes kati this one is fit okulabika nti we do appreciate this person kakati omukusiima abawi b'omusolo empagi ezisinga okubeera enkulu ebintu omuntu by'asinga okubeera ng'atuukiriza okuba nti asiimibwa okuba nti abalibwa mu URA nti ali compliant ekigambo compliant kitegeeza okubeera omuwulize ekisegeera ekisookerwako bw'oba ng'oli eyo okola business oba olina ennyingiza yonna nga olina income yonna mu business yo ekisookerwako mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa bwo kwe kwewandiisa okwewandiisa kye tuyita registration n'ofuna tax identification number eyo step number one kasita omanya nti kati nina business weeti oba nina ennyumba z'abapangisa oba nina factory oba nina motoka zino ezitambuza ebyamaguzi buli omu wafunira ennyingiza aba alina okukuwa omusolo naye nga step esooka osooka ne weewandiisa bw'omala okwewandiisa olwo n'otandika okweyunira URA ng'osoma ng'ofuna okusomesebwa ku misolo gy'oteekeddwa okusasula kubanga oyinza okuba nga weewandiisizza katugeze olina hardware hardware nene buli lunaku otunda ensawo za sementi 10 nene olina abakozi olina abakashiya kakati awo bw'oba weewandiisizza ku ttiini tukugamba nti kakati bano abakozi b'okozesa mu mateeka g'omusolo bwe baba nga bafuna esente 2,300 n'ekitundu buli mwezi olw'omanya olina okwewandiisa ofune n'omusolo gwa pay as you earn okitegeera kakati eyo just nkuwadde kyakulabirako nti emisolo mingi omuntu gy'aba alina okwewandiisa naye nga buli musolo guva ku kintu kyanjawulo titubeerawo omusolo gwa vat nti oba otunda ebintu nga birina okuvaako vat then olina okwewandiisa n'ofuna vat pay as you earn ku bakozi b'oba okozesa kati nga kampuni ng'eno record tv kampuni ekola ssente naye mu kukola ssente ezo eba erina okusasula income tax bwe mala osasula income tax netunuulira ate abakozi beekozesa nebanga ate nabo ebajjako pay as you earn kati ate era ku services zebeeweereza bw'oba otugambe okute invoice n'ogabira client invoice eyo oba olina okugjako omusolo ogwa vat 18% kakati ekyokubiri kubeera ng'omanya misolo ki gyenteekeddwa okusasula waliwo n'emisolo ku bintu ebiva ebweru w'eggwanga import duties taxes nti ndese container mulimu masaati mulimu ngoye z'abaana mulimu oba bintu ebitundibwa mu maduuka ebintu ng'ebyo egyo nagyo emisolo omuntu aba alina ogimanya kati bw'amanya emisolo egyo n'aba ng'asobola okwanjula okweyanjula ate eri URA nti omwezi guno oba omwaka guno nkoze bwezi ti nyina abakozi bwe bati kati ne tukubalira omusolo ate n'oba ng'osobola ogusasula n'oba ng'otuwa information entuufu kati bw'oba omaze otuwa information eyo entuufu ng'osasudde bulungi URA tekubanja consistently mwaka gumu myaka ebiri awo tutandika okutunuulira nti ddala mukulu Mango ono ddala tusaanye okuba nti asanayo akasimu tukubira ne tukwebaza tuweereza zi message
tuweleza obubaka wenja ulo ate waluwa bababa bali demu banabu akendo abo botu baso wola yo ate netuboleka egwanga nga wengendo kunyonyola mase webo lejo wale dada mkuruweza kutuwala nto tuwade endoza mpaji wetu gendo kutambula ukula bikanti programu enu tujitambuzo kutukila dada kusawe tunatukila dada kusawa nyatu jia kubanga tuva mprogramu enu wana kuruwa lero nga wetu chazizo mgenye Isaac na mkulu Alozias Isaac avude mchitongole GRA ate mkulu Alozias avude mchitongole jetu hita Sayatin Sayatin bali ingali iso litunwela wali wetu wade utandike enjogele na ya programu wana kuruwa lero tunakumusolo na appreciation. Aloiza sana onaka gamba kwa yoge dinti. Hapa singu mungi hapa tupa kumusoro na hiba linga hapa kutegera. Aiza kaina bia nyonyode. Kwa hibyo bia nyonyode mwa antumu wa suwuzi wa tamboli de. Bichibi msanga yu. Njaga lukwe wazo umulimu yuara ingwe kola. Okunga nyomusoro. Kitu si changu. Kubanga uja kwe sanga nga. Botunulida entegera ya abantu kuchikwatagana musoro singa nkira kumacha ne nkubuza mukuru oyinza okuwa musoro sengo ina akakisa akasobola gudduka ansa eja gamba singa teba dp as you are ye erinti yabu yabuwaze eyo omuntu ye nakola omulimu ogumanyiddwa ajja kugamba sandi kuwadde ontegera lwaki nti abantu bagane batunulira omusoro guneno baga kike twandisubide musoro gwaffe na ye ngalaba kyandisubide ate sikyakola ki kyafuna sikyafuna ebuzibu buvaawa bobogezeza ko kwetegereza ensonga eno ngira kugitwala ku ngabe bagezeza ku yuara okusaawo ingeri okulaba nti baina appreciation week oba appreciation month bageza ko kwebaza n'okuddiza abantu abasasudde omusoro obulungi okugeza ko okutunulira abantu bana abawo omusoro tubogera na wodi manyi obuvunaanyizibwa obwayo arade okoma kugujjayo na kuteka mugwanika lya Uganda na ye bwaino okwataganya nabo ministry ya finance nekola ku budget eino kakasa nti omusolo guno gutukunganya abantu bo bana Uganda bainamu engeri gye balaga nti bitwandyetaze okubanga basasanya omusolo gwaffe lwaki nkugamba ekyo nti ojja kwesanga nti abantu bangi ne bwe kiba ku kumitendere gitsokerwako ku district oba ku kwansi wetuva ku local government ojja kwesanga abantu batono nnyo abenyigira mu nsansanya yeki y'omusolo gwe bawa government oba gwe bawa ku byalo gye babeera lwaki nti abantu abamu batunulira omusolo okuba nti muzibu okutegeera ekyokulala tebamanyi di bwebateekawo okubuuza ebintu ebyo bye bandibadde nga baagala mu luzungu bazita priorities zezivuga budgeting nti wetugamba nti tugenda kutunuulira bya kusomesa ki kyemutegeeza nti fe twetaaga amasomero at least mu somero lyaffe erya primary twongeremu ebibiina biwere mukaaga nti ekizibu kye tulina mu kyalo kyaffe tetulina mazzi ekizibu kye tulina mu kyalo kyaffe tetulina ddwaliro ontegeera bulungi nti yes inclusive budgeting all from bottom to top approach wegamba omuntu namanya nti mu mwaka 2022 mu gumu twasaba eddwaliro ni twalifuna mu 2022 dayo gamba abantu nti mukugezaako okulaba nti tuzimba eddwaliro eryo sente zaali tezimala naye twaliyongerayo ligenda kubanga limalirizibwa mu bbanga eriddako nti omusolo gwe twakuŋŋaanya tetwasobola kukola ki kola kintu ekyo ekiri wakati kiri nti gavumenti n'omuntu wa bulijjo enkolagana eriwo ntono nnyo ate ng'omusolo gwe nogwa gujja mu ki mu bantu so abantu ogenda okusanga bulya ebikwatagana eyandibadde omu butuufu wakati bw'omuwi w'omusolo n'agumujjako teriiwo nti weyandibadde yenyigiramu ogamba nti ze kino kyenjagala njagala mazzi mu kitundu kyange njagala amasomero mu kitundu kyange nti aa ebyo ebintu byomusetinze olutweno binene katukwate kimu ku kimu eyegundi eyomuntuno ate era ogenda okwesanga nga n'okuddayo kuli kwenkugambe nogamba
twagenze okulaba nga ekisinga obunene bannaye bwe tukubaganya ebirozi kye tusinga okwetaaga lutwe eno yebyensoma kasente zo tuziteke mu byensoma omwaka guno bibenga biyambako ku byensoma. Isaac mukula zasomuulira mutujamu omusolo there is no accountability. That relationship between inze agwa naawe zolukutwala mwe mukosabya mu. I have a priority which is not being catered for. Okay, ne hanza nyo mukulu mango. Ensonga alozi ya sijale senkulu nyo. Era emirundi ejisinga wetube era mu misomo. Wetuba tufunye omukisa ogusinka na ku abawibo omusolo. Ba stakeholders wafa abasinga. Kizibu nyo kubera mbantu ekikumi. N'obulayo omuntu akubuza naye sente za fizikola kye. Zidawa. Ne ngenda kutangaza ko ku bintu ebimu tenga yuara ebye tukoze ne ba partners ba fever stakeholders na dala mu government ya wakati Ministry of Finance ne Office of the Prime Minister ebigezeza ku at least okujayo dala okubera nga tu bridging nga tutekawo olutindo okubera nti enkolagana ya fe n'omuntu wa wansi atuwa musolo ebera nungi ate omuntu oyo asobola tegera value eva musolo ogwo. Emabegako wetuwali mu mwaka 2017 miaka ngesa tu emabega mu bikujuko ebyokujaguza taxpayer appreciation like okusima abawibo omusolo twaleta theme egamba nti kugamba waliwo connection waliwo akakwate wakati w'omuntu asasula omusolo obulungi mu nsasula y'omusolo omulungi ne accountability ya government nti that was the theme. Nti kale nkivuno debuvuno se nti emirundi egisinga omuntu yenna ali eyasasula omusolo ekimu vuga okubeera nti asobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe fact emu ku byo kubera nti asobola okulaba ki sente ezo weziraga nti ojja kubera nga oyinago business yo niwe olaba nga ddala ab'enguudo bazzi batandise okukola oluguudo olusobola okuleeta bakasitoma ku dduuka lyo awamaanyi gabe nga gakola ki kakati mu myaka ng'ebiri twalina ffiimu eyo nga yeetambula kati nga tukolagana n'ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo UNRA Ministry of Health Ministry of Education ebyenjawulo nga tugende kololo era mwalabanga exhibition zetwakolanga kati nga tuleeta abantu ab'enjawulo kati nga bw'ojja tugambe ku tenti nga twagimaakinze ya UNRA kati awo fenga yuara etubeerawo naye ne tugamba nti katubaleetere abantu abasaasaanya sente zammwe zetubajjako nabo babeerewo tebereza Minister of Health nayo yalingawo kakati gwagamba nti ewange oba ebuduuda tewaliyo ddwaliro Minister of Health ejagenda yagambe naye okimanyi nti wano waliwo health center 3 waliwo ne pulaani lwakuba priorities sente ezinalabika bulungi waliwo pulaani nti omwaka ogujja gavumenti egenda teekawo maybe referral hospital ennene mpuwadde kyakulabirako okiraba kakati twali tukola ekintu ekyo kati n'ekirala ne tubeerayo ne budget engagements ze tubeera nazo buli mwaka era ndowooza emabegako kuva 2018 n'emyaka egy'emabega gyonna tubaddenga tuyita bwe tubeera nga tusensitizing abantu ku budget waliwo kye tuyita budget week ya Ministry of Finance ninaffe ne tukolayo budget breakfast sensitizing abantu ku misolo gavumenti gy'eba etaddewo naye tosobola kwogera ku misolo mu budget nga toyogedde ku expenditure okitegeera ne expenditure priorities za gavumenti kati ne tukizuula nti bwe tunaakolagana obulungi ne bakama baffe abali mu finance Ministry of Finance ne tuba nga bwe tuba tukubuulira nti guno omusolo gw'ogenda osasula twafunanga abakungu era babadde nga n'omwaka guno tubadde n'omukolo ogwo nga bava mu Ministry of Finance bwe tuba tunnyonnyola omusolo omukungu wa finance abeerawo okugamba nti ne sente zino yeno priority ya gavumenti ate Ministry of Finance ennyonnyola ebintu bingi ate ebisingako ku musolo etunuulira spending etunuulira fiscal policy netunuulira ku some of the government directives ne strategies zeetaddewo okubeera ng'ejja abantu mu bwavu okitegeera kakati kwegamba mu mbeera eyo abantu bano lwaki tubaleeta twabaleetanga mu discussion room emu
okubeera nti omuntu wa bulijjo fena atulaba nti tuli government yemu naye ate n'ekirala osobola okumanya nti bw'oba ogenze mu workshop eno gye tuyita budget breakfast budget breakfast eno bw'olaba Mr. Mango ng'avudde ye director economic affairs tugambe mu ministry eno osobola omubuuza ekibuuzo nti naye Mr. Mango ene waffe nga yoko government tena tutuusaako bino oba nga government tena tutuusaako kino omwaka guno mu ngeri y'enjawulo tukimanyi bulungi nti obulwadde bwa COVID buno bwajja mu nsi yonna kati emabegako tubaddenga n'ebikujjuko nga tubeera kololo mu kibangirizo ekyo airstrip nga tufuna ba exhibitors ab'enjawulo omwaka oguwedde emabegako nga bwe nannyonnyodde twalina twalina bitongole tuba twalinga tubeera n'ebitongole bya gavumenti nga bijja nga tumalayo ennaku ssatu ekololo then nga tufundikira n'ekijjulo like je tuita dina. Eh kati ebitongole bya government ebyo parastatals ministries departments and agencies nga bajja nga bashowcasing products ne services zebalina era twabiranga n'ebintu bingi ngoluso omuntu nga tubera even ne CSR eyo kugamba nti tugema abantu nga yellow fever ebintu ngebyo nga abantu bafuna obukugu obw'enjawulo okuva mu bitongole ebyenjawulo lands ngebeerayo nga okuyagala okuverifying ekyapa kyojja ne bakikolera ku bwereere naye kakati omwaka oguwedde twa shift twagikyusa ne tugizza ku bawiwa omusolo bennyini abatuwagira business ezisinze okubeera compliant naddala SMEs tutunuulidde nnyo SMEs kubanga SMEs mu Uganda wano zezi waniridde era abantu abasinga 70% more than a very big percentage of people abali mu business they have small and medium enterprises. Kakati omwaka gwede twatunuira SMEs ezo nga zino kola ki zezajja ne ziba nga zi showcasing nga ne tuziwa opportunity okushowcasing Republic tebeza Mango nga URA kulonze mu SMEs olukumi olusooka mu Uganda okubeera nti oli compliant kya kitiibwa nnyo kubanga bajja ne babawa stalls ng'omuntu asobola okujja ebweru ne we marketing gwe kubwereere tebeeza so ngeri nkola yali yakusiima kakati omwaka guno olw'okuba tulina COVID tetugenda kubeera na bikujjuko ebyo naye ng'enkola yandibadde esigalawo naye enkola yalibadde esigalawo naye mu mwaka guno tubaddemu ne tulina emisomo gye tuyita ejja bomba ya business. Bomba ya business ekigambo ekyo bw'okiwulira ndoza business ky'okimanyi naye ndoza ne bomba ogimanyi. Ebomba otugamba nti bomba ya business emisomo gino gigendereddwamu okubanga giwa abananyini business obukugu n'obumanyirivu bwe beetaaga okuddukanya business zaabwe ne information yonna gye batamanyi nga tuleeta abakugu ab'enjawulo twakakolako sessions bbiri. Tubeerayo ne session buli lwakutaano twatandika nga 13 November ne tubeerayo ne session wiiki ewedde nga 2 November kati n'okwosa enkya nga 27 tugenda beerayo n'endala ate ne Friday ejja bw'oyogera tubeerayo kakati tugenda kubeera live ku Facebook page yaffe tuyina Zoom link gye tuweereza ku Facebook omuntu yenna eyali agadde okwetaba mu discussion eyo tujoiningeko ku Zoom kati tukozesa nkola ya Zoom singa tebubadde bulwadde bwa COVID osanga twaligenze mu kibangirizo ekinene ne tuba nga tusobola osomesa abantu kitegeera kakati enkola eyo eya Zoom tubeera ne TV TV eyaffe nge broadcasting nga session eyo eri recorded ebeerayo ng'omuntu asobola obeera eyo naaba nga atulaba nakola ki nafuna okumanyibwa okumanyisibwa so mu wiiki eno abantu tutemeremu kubanga mu wiiki eno tuyina topic last week twadiscussing a technology nga bw'osobola okukozesa technology okuyamba business yo kola ki nga tuyina abakugu ab'enjawulo wiiki eno tuyina topic eri ekwata ku business zaffe gye tuyite ya international trade abasuuza abasinga gyalina era mukulu alozi yasi Friday eno ja kusuubira okubanga mulaba wali ngaali tuned in kuva saawa nnya paka saawa mukaaga it's an online meeting tugenda kwogera ku international trade tulina abakungu nga commissioner wa customs abantu abasinga we boogera ku containers URA ebiki commissioner wa customs ajja kubeerayo omwami Abel Kagumire tugenda kubeera n'abakungu okuva mu kasiita
Evaristo Kayondo ndoza mumanyi akola mukasita agenda bela yo tu waye mu kunsonga n'abakungu abalanga tuina no mukungu okuva mu Kenya Ports Authority agenda tunyonyola kunsonga engiji byamaguzi we bituukeri ne bijeno challenges ki ezijide mu COVID kati session yeno tetugenda kunyonyola customs in general nti omuntu tumunyonyole customs java ne jadda ne tugenda kutunulira customs eno trade ono international trade akasera ka COVID kano kiche kibaddemu trade dynamics zikyuse zitya kubanga nja kuwa example ti COVID ono bwe yajja insezi singa zaasala ku milimu ne production ojukira ne wano mu Uganda ne nsendaleze bweru abakozi abasinga babasindika waka bakolera waka kati ne wekanganga production ne economies zigenze zikola ki zigenda zika kakati omuntu yali asubula container nga ajireta tugamba okuva mu Europe container zavanga mu Europe nga emeri kwezijide nga tezijude bulungi nga zino okwetola tezigende mu South America katatewe ziba mu South America tezije kakibo kitegeeza akinti ebyo busubuzi byakosebwamu kubanga omuntu yali afuna container omwezi gumu kati yalinga erwawo ngetwala myezi ki myezi ebiri kati ezo ensonga tugenda zogera kwa ate n'olwo kutano olujja twogere ku ngeri gye tusobola ku trade supply chain kati sessions zino bwe ziba ziwedde waliwo ne n'okusima okulala kwe tuyina tugenda kuberayo ne dina y'abantu abalondemu nga 11 December Isaac teke wakati kubanga wetuna abantu komawo twagala tubulebe mulonzemu muba waki kitambude kitya mukula Lozias Mukama wange ndi musanyufu kunteekateeka ya URA. Aha, na yetu linayo akarumira. Na ye wenjagala kutandikira, mbali njagala kutandikira ku nsongeri je twale sewa bali. Yabadde ku chikwatagana ne abantu bakite bamanyu kuti bawo musola bamu. Ne njagala kutandikira ku nsonga ya taddewo. E omuli era teka kudayo na yitije kubanga chikuru nyo. Technology, okuteka off Facebook, Zoom. Simanyo ba wawulira ko utawo rubadde ke mabega ateche manyisu da bajicha alina mu koti ekikwatagana nokuwa OTT yennusu ebibiri buli bwogendo kuyingira ku internet ogateko tetunulide na sente mekazo wa ku internet kisinza ku internet bando jo yagala okozesa jogendo okozesa tutegera then otekeko OTT tutegera gani ogwo musoro guliyawo government nga yero erubirira nadala mu mbere ni ya COVID erubirira okulaba nga abantu bategeera erubirira okulaba abantu bamanya omugaso oguli mu kuwa omusolo etunulidde eti ekintu ng'ekyo ng'omuntu akyalina okufuba asasule internet alina okugendera asasule ki OTT naye ate bamusuubira okuba nga ali ku Facebook ayiga otegeera bulungi ne mukulu Isaac agambye emisomo gino gyonna giri ku Zoom ziri ku Zoom kati naye ensi weeri abantu bwe balwanyanga bagamba banange mujjewo OTT banaye mujjewo OTT tebafuna kuziriza bawa kuki ku bando subscription okubanga ofuna bando eri oliko ogende ku OTT okukkiriza okufuna emikutu nga Facebook Twitter ogende ku bino bizumu tebabifaako naye kati ye sawa naye ulyanga government mwetunulidde okuyita tetunulidde bukosefu bwereeta ku muntu asasula omusolo bana miti yayise ekintu ekyo bana ne basindikira ndowooza for them they are the receiving end someone there comes up and say like in the Ministry of Finance if I know gamba we are increasing on our tax base and one of the ventures of getting money we have seen so many people by social media and so on less tax omanyi obuzibu tuyina mu Uganda era kyekiri kye nasookeddeko okulaga nti tetwebuuza ku bantu baffe ffe bwe tujja tuteekawo obuteesi ne tulowooza nti ffe tulina obubategeerera otegeera sijja sagala nnyo kukyusa ku URA kubanga URA tekola mateeka naye ate eyambako mukola etteeka kati awusimanyi wa URA weyabulira kubanga erina kubayamba bantu yesawo kubanga wabadde olowooza olimu wabbali naye ngaoliwokati w'empologoma kati Uganda weeri etunulidde Facebook etunulidde Zoom etunulidde internet etunulidde tekinologi kubanga akula mu Uganda naye ate ebyandiyambye tekinologi okula ate kati byebijikola ki bibakola ki bibiremesa abantu nja kuza kukiri kye nayagadde okutunulako kubanga kya kusomoza kyamaanyi nnyo nti abantu bangi mu Uganda tebamanyi musolo okigwe bawa mu bungi bwago kubanga bobojjukira omusolo gwe bawangedde ogwa graduated tax ogw'omutwe nti gundi buli abazze emyaka 18 alina okukola ki bwebanga tosoma bwebanga mulimu ogwo gwali oteddibwawo okuyamba omuntu omu alina kyakola mu nsi
nti okukasa kwabaawo ne bakwata omusolo gwonna ne bakusa twandiyise mu makweka obanga ne bakukweka nti omuntu ogenda kwesanga bw'ogula sukaali kuliko 18% ogateko ne 10 eriya exercise duty tamanyina kuma exercise duty VAT yebiki naye ng'omusolo mungi osasula ku sukaali gw'ogula osasula ku sabuuni gw'ogula osasula ku munnyo gw'ogula kwega buli kimu ky'okozesewa so oyagala gavumenti property emu ebeerako emisolo ng'esatu actually n'okusukamu kisinzira wa we kivudde oba kiva mu Uganda oyinza okusanga kuliko ng'emisolo ebiri naye bwe kisuka ne kiva mu Uganda ne kigenda ebweru ne kiva ebweru ojja kusanga kasula emisolo ng'ena ku kintu kimu so olabanga omusolo gw'owa just mu lunaku lumu oba mu wiiki bw'ojja kugana nnaku z'essukaali kisinzira ku nnamba gy'olina ewaka ne bw'omukozesaamu nga mu wiiki emu omusolo gwewandiwadde ng'omutemwa ogw'omuntu mu luvannyuma lwe baali bagugjayo ng'ogw'omutwe mugitirivu naye ng'omuntu yamanyi sirina bizinensi sisasula musolo kitegeere sirina kyenkola kiggibwako siri mukozi wa gavumenti oba wanakyewayo wa kitongole kyonna sisasula musolo naye nga gwawa ku bintu byagula amazzi ganywa obunywi sente empitirivu so kati ogenda kwesanga government nga URA etunuulira yaabo omusolo mungi ennyo naye ate ogenda okwesanga mukuŋŋaanya kuba ojja kutunula Uganda MTN ng'ekuŋŋaanya bukuŋŋaanya tewa musolo okitegeera gwegenda okuwanga yo ku inkamu yaayo guliko n'obuyambi nti atwakuwa taxi incentives baziyita batya oba mu luganda olutufu nti bakuyambako okuweweeza ku musolo gw'owa nga yesanga nga ne gwe yandiwadde omutuufu ku musolo ku sente zaafuna bagumuweweezaako bamuwewudde so abanene mulimu discrimination mulimu abaana nebyana ogenda okwesanga nga saagala kisa omubyana byana wabula entegeera yaayo yennyini nga URA erina okugenda kati okusukka nti ddala bwe tuba tutunuulira omusolo ng'ovudde ku kategori nti wa registeringa osasula pay as you earn osasula VAT niyo omusasulira ddala ku ki ntegeera omujja kwani ani ddala asinga okuwa omusolo mu Uganda awo tutandikidde we tugenda okutambula ddala isaac nga sina dawoli njagala tuwe alozaasa ekiseera tulabike nti amalize ensonga eno eyabavubuka kubanga oba olukutunulira population naku olwaleero abasinga obungi bavubuka and those ones who are involved in SMS distru kwogerako mostly are youth mukulu alozaas the time you have interacted n'abavubuka bano tubuulire mu ngeri y'omusolo what do they pay balina okukola ki what are these challenges and the benefits oba the other side gy'olabira ddala nti at least the youths bali ku safe side bw'otunuulira ku mulembe gwe tulina ennaku zino eno era ojja kwesanga abavubuka abasinga bagezezaako okugenda ku mitimbagano okitegeera social media zezo okutunda ebintu byabwe ontegeera kyeyinza vakuza ku kiri kye bagambe baagala tekinologi okukula naye ate tekinologi akuze wabula bo baagala kulaba ng'akula mu Uganda naye akuze weetaaga okuba nga yeetaaga okuyamba okuvujjirira okulaba ddala ng'akula nti abavubuka abasinga bali mu byensuuligana naye babadde bagenze ku ki ku mitimbagano kuneeno okutundirako ebintu byabwe naye ogenda okwesanga ayina ekkakata ly'okuwa sente zaaki intaneti nga yo ate ayina okuwa ne OTT okitegeera ogenda okwekanga ng'ekintu kye kyatunda kirinnye ki ebbeeyi naaba ng'ali mu kuvuganya okw'amaanyi ennyo otegeera bwe ngenda kukwatagana ddala ku bavubuka bw'otunuulira era bwe nagambye nti consultation oba okwebuuza eri abantu okutono bavubuka batunonya abalina akakisa okuwa endowooza yaabwe mu misolo gya Uganda bo bagitegeera kubanga oyinza obutawaayo endowooza nga you may not contribute something you may nga tolinaako bwinaamala obuvunaanyizibwa era bugenda kudda ku ki URA nti kikyetaddeyo kubajja kwesanga ffe gati nga siyatini tugezezaako okuvuunula bye tukoze mu luzungu ne tumanya tulina abantu abakyoli tulina abantu abava mu westnogezaako okuvuunula olulimi omuntu ategeere ddala nti wemanjogera omusolo ntegeeza ki musolo kigwempa nti gati URA erina okusomooza okwo ye bagezezaako okukikola ni balina okusomooza okwo nti balina okusaba sente ezimala oba kye kizibu oba okugeza kukula nga bafuna abantu basobola okuvuunula ne batwala obubaka eri abantu abo bakwatibwako naye abavubuka abamu bategeera abamu tebawewakakisa kubanga otunulira constitution ya Uganda ebawa omukisa okuba n'omukiise waabwe mu paliamenti naye bw'otuuka kuoyo omuntu n'omubuuza nti wekikwatagana n'omusolo kati nagamba ebintu bino tebyawukana bizinensi ebyensuuligana n'omusolo kubanga ojja mubuuza nti yesi gw'otukiikirira ki
kicho tuchikirira ku utegero te ku byomso tufuna dia kakiso gamati Uganda wafe siyatine ina kakisante ina buwe kwa ataka na ministry ya finance netumanya diri wa gendo okuteka teka emisoro ekigendo okujja mu mwaka ogugenda okufuga oguddako that next financial by the tax measures nogama nti abanaye guno omusoro mungi mugukendezeeko oba at least mwongereeko wali wamukendezeeko waneno ndi abavubuka tebalina kakisa kugamba nti waliwo structure oba ekiteerebwawo gye twandiyise nga platform oba solo gamba nti wano wetugenda okugamba nti bannange bekikwatagana n'omusolo gwe guti mutukendeerezeeko oba omusolo guno mukole gwe kutingira bwalaba ku OTT baabuuzanga ani research gyeriweraga nti kyemwakoze kyekyo kirina evidence okuva emabega nga tiwoli so abavubuka betagisa baweebwa akakisa okwenyigira mu musolo bwe kuva we kutandikira mpaka gikola ki Wemarinyo. Isaaca, tubadde n'ensonga kakati tuli ensonga bbiri ene shoti mu kiseleksyono kubanga time yino ndaba tukivuga speed. Ujja kuhanukula mu some few issues muteseo, what are some of the areas muteseo kulabika nti abavubuka, they are brought on board to understand taxes bapayinga with other people. Then let's go down to labike nti otubuulire the 10 categories, these other categories bali kufuna kino, bali kufuna kiri, and kiyambye kitya to the public awomusolo how can I become compliant okulabika nti nanga I become part of those people who would be appreciated mu season yeddako neyanza nnyo sebo kakati ku nsonga y'abavubuka okuyamba abavubuka business z'abavubuka tuina nga URA tuina strategy eyokubeera nga tuyigiriza abantu omusolo nga bakyali bato tuina kye tuyita tax education in educations of a learning institution. In educational institutions, eh? Yes. Kakati mu program weno tutute knowledge of taxation mu secondary schools, tutute mu universities. We may not for now the strategy is to make sure nti omuntu akula ngamanyi ensonga z'omusolo era ne mu curriculum eyabasomi tugenda kiteekamu nti omuntu ava buto ngamanyi omusolo ne ku university we have those collaborations we have tax clubs and tax societies omuntu mwasobola okubeera nti they have those engagements ze bategeka nga URA ba supportinga ne tuba nga tubawa information eno so that abaana bano we bafuluma university abamu bagenda for employment naye ate abalala bwe batandika businesses abo baba bafuna knowledge eri of course akadde katono naye nja kubeera nga nkubuulira ebirala bye tukozeewo maybe mu kaseera akalala ku nsonga ya awards tugenda kuba tusiima abawi b'omusolo mu buli district era buli district waliyo awali URA office ne districts endala zonna omuwi w'omusolo yenna alidde mu bannaabwe akendo list eyo yafuluma bajja kuba bafuna ebirabo tugenda kubaayo ne dina ey'okugabira ate kati eyo dina yejja kuba etunuulira bali ab'oku ntikko abasooka nga 16 tujja kubeera n'abantu batono kuba kati nga bwe nannyonnyodde mulimu ebintu bingi mulimu sente ezosasula ozisasudde ddi otuukiriza obuvunaanyizibwa bwo nga tomaze kakibwa tuyina parameters zetukozesa okupima naye nga abo betugenda okugabira awards ku dinner day eri 11th December bajja kuba tujja kuba tubategeeza era bajja kufulumira mu mpapula z'amawulire webale nnyo omukulu Isaac kulabika nti obeera naffe twagala otuweeyo akagambo akasemba eyo ndyoke nzira eri mukulu Aloysius naye atuweeyo akagambo akasembayo kubanga tulaba our time is well spent tulabike ntuva mu program njagala okutuusa okwebaza eri Record TV management ne bannayuganda abatulaba okubeera nti mutuyuninze mwagadde okumanya ku nsonga ezikwatagana n'emisolo mbakubiriza mutukize obuvunaanyizibwa bwammwe eggwanga lino tulikulaakulanyize wamu webale nnyo webale ddala mukulu Aloysius nange nja kutuusa okwebaza kwange olw'akakisa ke mutuwadde kubanga mu butuufu twetaaga okumanya ekikwatagana n'omusolo naye era tetulina kwerabira nti manyi bagamba nti bw'oba osasudde omusolo gwo olina okulondoola nze nsaba bannayuganda bonna abawuliriza nti
Tuba tusasudde omusolo gwaffe tuleme kusasula busasuzi wabula tugulondoole ensaasaanya yaagwo etuyambe etya era tusobola okulaba nga ddala gavumenti tugiteeka ku nninga nti zino ze tusasudde twataga kulaba kintu weekitibwa ekiba tekisobodde mutubuulire lwaki tekisobose kubanga omusolo guva mu ffe ne guyamba ki ffe ate kubanga onogamba eggwanga guyamba ffe kubanga ffe twetaaga okola ki obuyambi obwo bwe tutasobola kwetuusaako. Mwebale nyo mwebale dala amadache kumide kurikoti TV tetufunye tisera chila wika antuna afuna ya masimu abiri ya satu kula wika anti you contribute na yesi gara kumitimba ganyo jafe social media page zizo na tuja kuwa tukua nukula na hivivu zebira tuja kuwa sindikila pakulu banu wa berenga batuda msajida tuwe tuko mao next week tuja kuwa ngotandikila kwa hivivu zebira mwabuzo kula wika anti baba wa answers. Want to thank you so much for being part of this show. Thank you for sparing time to be with us here. Issues to do with the taxes and whatever too crucial to every Ugandan and they have the right to know. Let me hope nti tujja kubanga tukyali nayo wano kulabika nti the next subsequent programs era twogera ku musolo nambos nabaguwa na ngere kije tusobola okubanga tweyanza mwenda abali kugenda kubera appreciated by this within the season tugamant yoga yoga. Let me hope omulala nawe kinyenyege kijja kukwata oja mpingo on the boat obere komu kwaba bajja kubanga ba but they appreciated within that season. Shatin, thank you for being there for us okutuwa the other side of the coin. Olwaleronga bwole bwechitambuda for now ndoza tuchan program ya Fede Breaker tubade ku topic of discussion mwebale nyo mwebale.